Oluyimba lwo olusooka olufulumya otya? Oluyimba olusooka ate nalo lwanyiiza. Lwanyiiza. Kunyiiza kutya? Oluyimba olusooka yali bali baluyita My Way. My Way. Luyimba olwo nfuna emitwalo gyange. Devika ngamba mwana afuna emitwalo etaano. Mm. Tugende wase ku Martin tulikodinga ki? Tune. Kati mpandika oluyimba, mpandika korasi yange. Nenge nda echali wange Devika ne mugamba manyi. Mm. Tuyimbe mpandikira ko verse. Gwa wandise chorus. Yes. Na yali good nnyo mu kuandika verses. Nyo na wandika verse. Wa wandika verses ezo. Na ngamba tugende wase ku njiri byawe ekyetaano. Tugenze wase ku matini. Anagamba ka omuzeeyo ane mwa muzenja ala fulumya luyimba biki biki mpaayo kyompa. Mm. Kati jukira nange wano nali mayiminga machaches kati nga banfuwa yawo obusente nga mbukunganya osegera Adaye story dayo we layimba ga muchacho lusi ne batampa na uliranga obikuwa nalabange akakomando nga kampi Gaga komando bansu bizaka komando. Omanyi kye bayita gwe akasente nga bakuwadde ya akasente awo ku katuti. Omwana gofu yawo akasente katuti oba omanyi kyomukoledde. Abamu baba bavudde ne wakanga talina kyakulya. Kati womuwaayo olwo olwasa alabira ddala nga okoze kyamaani. Sagamba nagamba nga mutima kiraga banyimbye bubi kirabika. Okitegeera sindi kuyimba bubi kuba enyimba zinayimba nga tezaali zange. Na mimi nganga just nyimba za ba Mogane Isaka Seku Martin Exodus yes. Ngo mimi ngabo mimi. Eh kada uteli bya kuyimba bubi. Kuba za bali already ba. Eh so tulango tuzi. So kati yawo. Ogasse sente ezivudde mu church. Neza tata. Nziwa dede vike tuyingira studio. Agamba Seku Martin yono chali wange ti DJ Xi bichi echi. Mm. Seku Martin azole ya mwao. Nene, kwe kale. Kati echani niza chechino. Mm. Omunundi kwangu kusokera nensoka nenchawa nendongo. Ngendo lava, atenze na nyini luyimba. Ate Devike yali mukola ki? Yali mukuyimba chorus. Yali mukuyimba. Ah, si ti chorus, yali mukuyimba luyimba luona. Osegera asoka na teka yo chorus ano bali ne de twaine chali wangola bamuita Don Emma yes Don Emma kai Don Emma tumulira mwagamba te waita butu ja kola Don Emma ateka mu chorus enyuma nyu enyuma kali Devike ayuye mwa ovasi ne vasi yange jali ampandikide naje pakuba na baga mwana tukole Segera tukolere wamu zange teri kunyongereza ko jeje chetano kena wayo idea yange zange abalenze ne bakuba tioni yange tewayi mami ya devas ya denevas nazime kati olochi chali chikutute mu studio na uli lo busunga tamba kuve bikonde na ina bisola bakuba bikonde na mara ne bagamba banzo omuntu yali ayogere chintu chimve ku mutima olwo bagamba mfulumye studio Mbagamba tufulumye studio yao necho acha nyao ntavusi. Mbalira mule. Gundi Don Emma naga. Mwana, atomule zijako zao, sichirunji mwana, sichirunji. Ade Don Emma mwagala nyo yomuntu yali opening ayogera alali. Mm. Devi wano ye kwe kanga muko. Na Don Emma yali ayogera dala alali. Nga ye mbwa jita mbwa. Olobo wawe chwachwa nanga mfulumye welo ne mudda ne baluchusa ne balukua. Te baluchusa twalulekera yo kubalu anyuma nyo kumanya lwa anyuma nyo ne Seku Martin nsubya oba simanya nge na chiji ya chikolamu ekisa kyali kirala nyo lwa anyuma nyo ne baga no tuchireke ate nange ne ndu agalira yo ne tuddawo ne tandiko tambula fenna ne tuyiriba fenna oluyimba ne tuluyimba fenna lwali lulungi nnyo no sagwa mumanyi nze ngendera nnyo komandi mukama zampadde mukama abangambye yitawo wempita kati boto experience ya soka mu studio yes bakuyiwayo olwali olwali olwali